Tukwaniriza natera enkyalero olunaku lwa balaza enaku z'omwezi 29 omwezi ogw'Ekumi omwaka 2021 tubakulisayo mu program Musunsuzi era mukulikeyo mu weekend tutandika week empya wiki esembayo mu mwezi guno gwa Okumi ate tuyingire omwezi ogw'Ekumi omwezi ogwa Sekukulu omwezi oguzingako omwaka 2021 akadde kano kabera kabya bufuzi na kubaganya birozo ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga Uganda wiki ewedde tugimazeeko nga abasawo mu ggwanga lyonna beediimi bali mu keediimo balaga obutali bumativu ku nsonga y'emisala gyabwe n'ensako yaabwe oba oliawo ate n'ekindi byebikozesebwa mu malwaliro okuba nti tebimala abasawo bagamba nti bakoyo okusuubizibwa kuva mu 2017 bazze basuubizibwa nti embeera oba ensonga zino zigenda kukolebwako omuli ne ensonga y'abasawo abatendekebwa ne basoma emyaka egisoba mu 5 oba oliawo ate ne bamaliriza nga tebafunye na mirimu so nga ate eggwanga lyetaaga abasawo bw'ogenda mu malwaliro ne mu health center ez'enjawulo era olaba nti abasawo era abatono omuwendo gukyali mutono ne bw'otunula ku doctor patient ratio ey'eggwanga Uganda olabira ddala nti omusawo omu akwasaganya abantu abali emitwalo 2.5 ekiraga nti abasawo bakyali batono nnyo okusinziira ku bungi obw'abantu mu ggwanga Uganda. Ebyo byonna byebireeseewo akatubagiro wiiki eno yonna nti malwaliro amakulu ebirwadde bino ebyetaagisa abakugu byabadde tebikolebwako nga bakola ku emergencies ate obaoliawo bw'obanga oze nga olina ekirwadde ekyamaanyi ekyetaaga omukugu nga ate nabo abaliwo batono nnyo kuba baliseeyo abatonotono etteeka libalagira nti balekeyo abatonotono ate si kugirayo ddala abasawo abantu ne bafa ng'obuwuka. Embeera eyo ate ejjidde mu kiseera nga n'ebyenfuna bya Uganda tebiri bulungi weewaawo naye ate waliwo n'okusipendinga oba okusaasaanya ensimbi nako abakugu kwe balowooza nti kwabadde tekutambudde bulungi. Ekyokulabirako ze weeks 2 eziise akakiiko ka Parliament aka budget kayisizza embalirira eya obutabalika busatu ne billion 3.8 trillion shillings zino supplementary budget eyayisiddwa Parliament weeks zine 2 erimu expenditures oba egenda kukola ku nsaasaanya oba oliabo abamuzi balowooza nti ziri avoidable zandibadde zisobola okwewalibwa mu expenditures ezo ate ng'ensimbi zino kyesikutegeezeza ekyo kyokubeera nti ensimbi zino wadde ziri supplementary ate tuteekwa ne kwewula tuli bakwewula ziri mu 2 trillion ezo nazo zifundinge supplementary budget eno naye ebiri mu supplementary budget eno ekisooka mulimu okuwaako abantu abamu mulimu bailouts cash bailouts ez'abantu abamu obuli abagundiivu ku ludda lwa government mulimu okugula emotoka ez'aba ministers abamu bapya abakalondebwa ne ba presidential advisors ate mulimu oboliawo n'okupangisiza ba presidential advisors ekifo bagenda okutuula twabiwulidde weekend nti ekizimbe ekimu mu Kampala kwe bagenda okutuula ba presidential advisors bonna era oboliawo ogutali musango naye nga bwe nkutegeeza nti abakugu bo balowooza nti expenditures zino zandibadde zeewalibwa mu kiseera kino ate ne batandika n'okugeraageranya priorities eza eggwanga Uganda nti abasawo erudde eno baba nga beekalakasa nti omusala gwengozebweko ate eno olinayo boogulira emotoka so nga ate ne baminisita abamu mulimu abagenda okuyingira mu ofiisi ate nga emotoka already weziri ezaagulibwa eri baminisita bali abalala be basikira mu ofiisi ezo zennyini. Twegatiddwako John Kikonyogo ye amyuka omwogezi w'ekibiina kya FDC enkyaleero twogere ku nsonga nga zino n'ensonga endala zonna bwe zityo. John Kikonyogo nsanyuse nnyo okulaba enkyaleero. Sebo nange nsanyuse okusanga neebaza Katonda nti yampadde omukisa nekoma ku TV yaffe eno ey'omuwendo era nammwe mbebaza abakola wano n'abaafuna ekirowoozo okuteekawo TV eno sobole okwogerako eri abantu. Ffe twebaza mu ngeri enjawulo kubanga omukisa guno gutuweera bwereere. Tubenga tusobola okwogera eri bannayuganda n'abatuwuliriza tubeebaza kubanga ndowooza singa tetwogera bulungi bandibadde batugaa toyotomuzza naye nabo tubeebaza kuba nti batusiima we tukola ensobi mu tusonyiwa endowooza yaffe. Kale Bwana Kikonyogo kyemanyi nti ensonga eno gwoteeka okuba nga ogitunulira mu ngeri eri yennyini nti oba oliawo yandibanga nsobi
naye ate government ebeerako ne priorities ebeerako mu kiseera byeraba nti bye byetaagisa okukolebwa tewali kye bakola nga si priority oba oliawo. Okay, lwakuba bwe twogera ebintu bino abantu balowooza tubyogera kubanga tuli ku opposition naye kikwewuunyisa nti bwe tuba tuteeka amaanyi nga gavumenti ne bannayuganda ffenna si bwe tugateeka. Gavumenti eno erina omukisa nti abantu bannayuganda ebintu ebisinga obungi babivaako babirekera Katonda. So singa baali bali abantu ddala abamanyi okulwanirira kye tuyita rights mu luzungu ndowooza ebintu bino mbani baite bakyabikola babikola kuba babikola bamanyi nti onookola ki that impunity onookola ki. Kikwewuunyisa nti omuntu abamu kubasinga omugaso ate nga abantu abo beewaayo nnyo. Infact abantu baira basinga omugaso ndowooza nga batutwerimbi omusomesa n'omusawo. Kati abantu abo ffe mu Uganda ate betutasaamu kitiibwa. Kikwewuunyisa nti gavumenti eteekamu ssente nnyingi nnyo okulaba nti abasawo bano basoma. Kuba abantu abasinga mu Uganda nga bagenda genda weeweere ku busawo tosobola kumalako. Yes, n'osomesa omwana wo n'ayita bulungi nnyo n'afuna ne first class n'omuganda nti genda osima amazzi ku kyalo. Ekifaanana gavumenti kati kyekola ekifaanana. Genda osima amazzi ku kyalo oli omuntu ebidomola 2 bajja kuwangayo 1,000 buli lunaku naye nga yafuna first class mu university. Fuyo tufaanana mu Uganda. Omuntu omulala n'atuuka n'amulonda n'amugamba amajja tugeneze nkuwa omulimu ogw'amaanyi. Olaba gavumenti zino Rwanda, Kenya. Gende Kenya. Baddusa abannayuganda wana abakulu abo ne baddusa mu Uganda babatwale Kenya babajjanjabe ninga abajjanja bannayuganda. N'odduka n'ogende South Africa, some of the best doctors in South Africa bannayuganda. Munnayuganda banga ne bwe munnayuganda omu professor even one of the best 5 in the world neurosurgeon something like that. Ninga munnayuganda ne kati nga ffe abandi badde bankosa omuntu gwe tumubembezi waki n'omwana milioni 10 omwezi wakisoboka atraining banne wano olumu agenda na training abeyo mu America puli Harvard nagenda training mu Canada ninga mu Uganda. Kakati kye tukola mu Uganda hayo kugakyebekeda ng'omusajja aweredde omwana we n'afuna first class ku university n'amuganda genda okoleshi oyo lezi jaza abantu bakuwengayo 10,000 oliye n'ayamba ne sati nga njurifu ninga amagezi agalina buli kimu akirina. Abasawo bano tubayamba bo omusanga wetu gamba niba tuyamba nnyo okusinga kye tubayamba. Mirundi ekisinga obuli singa otwala omulwadde bali tugenda twogera ati abasawo ki singa otwala omulwadde ng'ali bubi mu ddwaliro gwe ng'omuntu nga badde maama oba mu mwana wo otegerera omugaso gw'omusawo oli. Abamu n'omutwala nga n'ekiwundu kiwunya bubi nnyo gwe naye nga yennyini amuleese ennyindo ogiteeka eri naye olaba omusawo oli buli naku nga bakwatako 50. Oyogezeko mu Cancer Institute nalingenze awo otegeera omusawo kyeki cancer yakulaga embeera y'abalwadde. Kati omusawo ono amujjanjaba buli lunaku gwe otula emundi gumba oyinza okumala buli katolidde na nnyama. Naye kakati we tubanga tetusobola kusaba abantu abo tubassaamu kitiibwa ate nga si bangi. Twaba ogamba nti basomesa nnyo okugamba nti okay maybe tewali musawo naye abasawo batono nnyo. Lewo country twamale tusacrificinga ng'eggwanga nituwa minimum ennungi basobola okubeera bulungi. Edda omusawo n'omusomesa babeeranga musawo mayi lwaki ekimu ku bikulu mu nsi muno tukolerera accommodation n'okulya ebisooka biri basic. Edda omusawo yabeeranga sure nti bwefuuka omusawo nja kufuna ennyumba yange wali yabise n'amazzi ga bwereere n'amasannyalaze ga bwereere kati nga wakiri ennyumba eyo emukwatira ku mulimu okumala emyaka nga 6-7 nga n'abasomesa ndira butali. Oba amasomero gonna ge baazimba ku mirembe gy'enkaaga gannabisunsa gaani buli limu nga lirina ennyumba ennungi esineeta abazadde abasinga obungi basula bisenge 3 z'abasomesa. Ordinary teacher asomesa mu secondary school. Nekineewuunyisa ti gavumenti eno tebifaako. Tunuulya wano e Mulago ekimu ku bintu ebisinga okunnuma wenfuka president olwaki nsobola okulivaasinga oba bankoleko impeachment bagikole ettaka eririraanye Mulago hospital opposite. That one I will take it back in public interest. Eddwaliro lisobola okugaziwa kufuna bali mayumba g'abasawo okujja ng'omuntu oli mulwadde
ojjawo oti ennyumba ez'abasawo bali basulawo nga bamanyi ekyabasulangawo okumbi nga bakimanyi nti wabeerawo emergency emotoka ekulosinga bukulosizi we nekola ki nemunona newaba talina transport naye nyina omusawo newaba talina mmotoka atambuza ebigere professor nakola ki nakulosinga oluguudo nagenda mu nnyumba ye nga nnungi n'ettaka baaligaba tetumanyi naye yalitwala up to today era nibadibiramu ennyumba z'abasawo very simple thing government constructing amayumba awo sezi tuokola okola zino enguudo zino zimanyi bypass zikolako ekisaawe nakiwakala n'okututwalako you just borrow that money may I give that money n'omuzimba amayumba awo g'abasawo kale ennaku zo omuzimba na flat gundi 1.15 oba eka osobola okuzimamu flat nga nnya ekira mukama wange enene ddala notegera nti abasawo nabano bayintaanizi bonna bayintaanizi nobabona gundi enyumba obutonotono rumu emwemu badokita bali ku level eddako nebafuna rumu 2 baprofesa bafuna rumu 3 oba 4 omusajja naddayo eka naye nga amanyi nti ali heavy n'abaana baga tusula bali mu doctors quarters ebyo nalina twabigaba bana kikonyogo era ne bobyogera ebyo byonna kyebasobola okwanukula kiri kimu nti ensimbi tezibaddeewo era obadde olabanga tuliko bye tutandikiddeko ebirala ebyokwerinda twalinga mu ntalo ez'abaalakwena baani bonna ne bakonyi kati babo baide tuze tuspendinga nnyo erudi eyo ne kati oboolyawo ekiseera kituuse tutandise okikolako linda kuwekyo nkuwa oboolyawo response gyensuubira nti era yeva mu government nti olaba ne ba lecturers ba professors omusala bakagongeza babongezaako so lwe lugendo mpola abasawo bateekwa kulindamu nabo babeere bagumiikiriza anti omutale oguli omwana yenna balabanga wakati mwina kyemulya n'ategeera tewali kyakulya takaaba nnyo ng'oyo ate n'aba nga temulina kyakulya n'akulaba ng'ogula keeke ng'ogigabira omwana wa neiba n'omwana atandika abye yeyongera okukola ki kuba n'abasawo ne bandibadde bakitegeera tewali ssente naye waawulira nti omusajja yali vice president ekyokulaba mukulu sekandi tajja kunyigira taata wange nti yali vice president alina n'emmotoka eye gye yakagula milioni nga 4 twagiranga bagifuwako 5 balukaaga kati agirina eyiye it's not a do die nti watafunye emmotoka mwezi gumu ajja kuba ali stranded alina omukulu sekandi nze kuva nga nkyali kaana kato nebo wafeno ono wafuwa nanti era ali wano wange kyova mwogerako without fear tajja kunyigira nti omwana njogeddeko bubi alina n'emmotoka ennungi gavumenti erina na kapasite ndowooza mugulira emmotoka nnungi nga gye yeegulira kakati ngoyo noyokoyisa ssente tuyagala mugulira mmotoka mufunia wasula na fine abyetaaga but can even wait for a month a year even natabavunaana nnyo banafuna banazimpa ate gavumenti yo teri azamanye kuwa ne areas kakati sente ngezo omusawo n'awulira nti oyisiza billioni 3 ogenda kugulira abali ba president bali bafuna omusala munene balina allowance kati bakyalina n'ennyumba somi babadde ennyumba ya millioni babina buli omu gyawumuliramu kati omusawo yenga nga talina wasula asule ne waffe mu Kosovo gyali nyina bodaboda nabamuyita emulago n'alinya ka bodaboda ekyosawa 6 agenda akole operation okira mukama wange kakati atakaloga nti wakife oba twakula twabaki gavumenti yenyini ngamaze okugamba president yenyini nga yayogera amanyi yanyo okuwotya president n'agamba nti aba science ngenda ba priority n'ayita n'abasawo n'abagamba kuba yamanye ekiri mu kyaji abasawo tebamanyi n'agamba nti omwaka guno tulina ssente ne mumpeeye myaka 2 nja kuba maze okutuusa ssente zaffe wano tolina effort yonna gy'okoze era obalinda bamale kwediima olyoka olowooze nga beediimye nzijukira biseera bya Ekwala Obuku Dr. Ekwala Obuku era nga beediima ate nekibeediimisa sigamba nti beediima lwaki kubanga balwanya musala gwayo gwokka nina ebikola naga kindo maye basawo kankubulire balina pain mu gye mutamanya abantu babulijjo it's very dangerous okubanga ekyokola okimanyi neddaga mulwadde leetaaga olimanyi n'ebyuma benda okukozesa obimanyi byonna nga obimanyi theoretically nga ne practically osobola bikola naye nga tebiriiwo nze nkuwa good example era gye mpa abantu bulijjo natwala maama wange nga sikini eno neetandika okukola bweti nga likiye mutima okaaba nti chansi y'okuwona ndowooza 10% nentuuka emulago omusawo bali bamuta Dr. Chadu yafa n'okufa mukazi wattu n'amuteekako ebyuma bw'ati
nagenda okulaba nga asoma ekyuma bwati yasoma ekyuma bwati n'akankanamu n'oba okinga omuntu ntiga nti maama kati akoze eki agenze ye n'afuluma nanzita abbayi n'ankwata ku mukono n'afuluma nagamba nti ono maama wo nemugamba nti maama wange naga mwannyinaze nkwegayiridde nkuwadde eddakiika aga ogende mu ttawuni ondeetera eddagala lino bwe likubula mu ddakiika 2 ononsonyiwa. That was her statement. I will never forget it in my life. Nalina n'emmotoka emmotoka so agivuga nifuna bodaboda nenoonya eddagala mu Kampala for about 13 minutes nga limbuzi bwe nafuli omuntu nandagira ndiri wandegeya balituula musomesa mu bagundi pharmacy bateetera kukola bweddagala baliwo omuntu either you die or you survive. Liri ngeri kuzaamu gundi bakamasanyalaze n'okola ki yantuma obucupa 8 but I only managed to get 7. Nyewe biri bwe yamukubanga nakatuuka ndoza natuka bweda kikanga 4 time yange ekoleki egweko gyanga mbeda kikabiri naduka emisindi nasanga naye ninze wali bwati. That's the pain doctors go through. Nalinde kikabiri omuntu tamumanyi nange tamanyi tamanyi at all ninga tulyo omulwadde oli alina capacity okusavinga obulamu bwe era lwamuteeka mu bucupa 2 nagenda okula skin ya mama ngetanso okola ki okudda ne reading nesanyiko okutuuka kuki kumita wali kakati dokita oyo pain gyayitamu etandibadde yiye kuba twali ddagala ebikola mu ddwaliro nene badokita babifuna buli lunaku nzindoza buli dokita abifuna emirundi nga 10 olunaku natunulira omuntu some of them they watch them die. Actually bwana Kikonyogo abasawo awo batuwangulidde tosobola buteegatta ku basawo mu nsonga eno oba butawagira basawo mu nsonga eno kubanga baga nti naffe ekituluma okutuula mu ddwaliro n'otunulira omulwadde ng'eneebikozesebwa tebiriiwo omuntu n'atuuka okufa ffe wakiri actually baga nti wakiri ffe katuve mu ddwaliro baffe nga tetubalabye. So painful. And what hurt me more after watendoze emyezi nga 6 bamusanvu Dr. Chadu yafiira mu Lago Hospital baninga agenda kuzaala ndozo bate bamulabirira bulungi ati what have you that woman died. Ukimanyi nti Dr. Chadu died. Nida wali omusawo yakyogedde wano nga tuli mu program yaga nti abasawo abamu bobe nnyini boboka tebabeera na busobozi obwejjanjabisa okujjanjaba nabo nga balwadde. Tasobola kugula ddagala. It is painful. Yes. Kwazi nasobola okugula bayi had the money kusaawa eyo nene wobera dokita nga tolina ssente muganda waafa wali nga nene ekyokukola kyonna okola ki okimanyi kati eggwanga tukolerera ki nga akantu akali basic eggwanga lirina okuwa abantu biri basic bya bulamu ne education ebirala byonna biri secondary you can wait. Tuyinza okulinda okuzimba enguudo tugade emyaka 2 tetuzimba luguudo nalumu tetujja kufa kwata sente zonna zandibadde zigenda mu nguudo 1 year ziteeke mu health olenga health temala emyaka 5 nga terina kyekubanja. That's what we are talking about. Bwana Kikonyogo nze ngezaako okubeera erudde eno okweteeka mu kifaananyi ky'abano b'okomerera bagamba nti we bajjira wano mu 1996 ebirwadde ebyaliwo nga polio, measles, diphtheria obitegeera ebyo communicable diseases ebyo byonna ebyo communicable non-communicable ebirwadde ebyo ebyaliwo mu kiseera ekyo nti olwaleero byafuuka lufumo olwa entegeke ez'enjawulo ze baateekawo okulabika nti mu byobulamu mu sekiteri ebyobulamu kyekimu kye basobola okugamba. Nkugeraageranya ng'omusajja agenda ne yeewaana mu bantu ti abaana bange mbaliisa emmere mu Lunyankole balina bakyogere ka nkikyuse mu Luganda oba tolina kyoyogedde abaana bange mbaliisa emmere era batulaba nti kakali abaana bali emmere okay wadde tebambala ngoye nabibirise naye mbaliisa emmere ani alina obbakuliisiza buvunaanyizibwa bwo. Yes guba bwewa wanoonya n'akalulu katunofiirewo ng'onoonya buvunaanyizibwa ogenda okola omulimu exactly that one. Secondly abantu balotwala ng'abantu abatandise okulaba ensi ng'enaleme emaze okujja mu buyinza nze ayogera naye banzaalira mu Lago Hospital mama wange akugamba nti wagendanga emulago ng'essuuka ziri spotless white naye nga totutte n'ekikumi n'eki oyingira buyingizi mu ddwaliro buli kintu kyonna kiri mu ddwaliro ne bakuzaazisa ne bakuwa emmere omwana ne bamugema n'omugema ebisooka n'ofuluma eddwaliro
ngane oba toyina bugoye bakuyamba n'okwayo bugoye bwotandikirako kakati ng'omugagga n'omwavu ennyo tewali njawulo ng'ogenze mulago. That is the beauty gye twayitamu ffe nje tebanzalira mu nfuufu. My mother did not pay anything. Wesiimye kati okiraba kati lwaki abantu b'ennaku zino twegomba omulembe guli omukadde ogw'edda gavumenti ze twalwanyisa naye ng'eno gavumenti weeri ate ka tulina abantu abagezi okusinga luli. They are more educated. Bwana Kikonyogo nzijukiriza nti mu byenjigiriza zinasomerako mu ssomero ng'ebitabo ffenna mbisanga ku ssomero ffenna 100%. Ku ssomero nga batuwa fish batuwa chicken mu senior one batuwa fish batuwa chicken batuwa beef musomero fe twabifunanga wadde nali musomero lya kyalo nnyo naye ng'ebintu ebyo byatuuka ffenna twabeeranga tulya guruuti oyo olumu babifuwa ebyo nabena nti oba oliawo luli twaliko mu mbeera eyo oba oliawo enungiko eri beta yemazima ojja kuŋa nti egundi yeyongedde simanyi abantu beeyongedde obungi nawe era olina okupulaninga accordingly era abantu bwengo bakolaki kuba sente zetwonoona kati luli tebazonanga bwe batyo ajijjaga esente zebabba obubbi sente zebabba omwaka ogumu zisobola kukola ku health ndowooza emyaka 20 nga tewali kyebajula okiraba mukama wange kakati tojja kugamba musawo nti kyadimandi nga kiri too much ng'alaba wali ogula keke kugabira bakukyalo naye nga abaana bawaka olemedde bagulya ekijanjaalo n'akawunga ekiri basic kyebasaba kuba abasawo kyebasaba kiri basic. Kuba musawo aliyanga omuntu akola mu bank nga governor bank of Uganda n'omusawo ku dduuka nga tasobola kusasula kiro ya sukaali he should not be financially embarrassed n'omusawo bwe yandibadde kakati nze ndowooza ffe tulina obuzibu bwana information eno ndowooza nkulu nnyo mu motoka ezigenda ogulibwa empya waliwo 8.3 billion ezo ziteekeddwa ebbali muli emotoka ya emotoka z'abakungu Honorable Amelia Kyambadde, Honorable Rakana Rugunda, Okitiibwa Sekandi, mulimu emotoka z'abaminister additional 1.225 billion Okitiibwa Anifa Kawoya, Margaret Muhanga, Francis Mwebesa, Frederick Ngobi, David Bahati, waliwo n'endala 4.5 billion ezo nazo za motoka abakungu bato nenga abakungu bano bagenda okuyingira mu office abamu kusingira aba minister nga motoka weziri ziri enkadde nenga tebagala kutula motoka ezaba minister bali abali tebagala motoka nkadde bakyaganye bazigana bagala motoka empya kakati okubaye motoka ennungi and what have you sandi kibadeko na mutawana tufudde waze nyanyo okubeera comfortable even personally omuntu alina okukola nga talina kimutunuza bweru kweraliikirya kyonna nekino kibadde kisobolonga boyogedde kibadde kisobola kibadde basobola okulindako obuoli n'abasupplying emmotoka they can supply ye kani bagao basasula mwezi emmotoka ebeta 10 mwaka ogujja they can give it on credit naye kati gwe ku ssaawa eno n'okwata omuntu ng'abadde vice president ogenda mugulya emmotoka eba vice president baba bava kubona bagulya emmotoka ate wano ekyomugulya emmotoka ba presidential advisor nayo weeri you have any sense in our heads kwa kati presidential advisor bonna bali ba vice president ate era ne mukulu Rugunda yali prime minister they are entitled ne muchala speaker are entitled ku motoka deputy speaker omukadde ate ne kungebwa deputy speaker nayo are entitled to eka ne mukulu secondary are entitled to kuba speaker ne deputy speaker okiraba noberango omuntu omu afuna emisaala kati kusaawa eno Kikonyogo katuwumulemu ali ku Solo TV program mwenye kumacha tuwumulamu katono bwe tukomawo nsonga za butabuli bumativu mu bakozi abamu ba gavumenti abasawo bakyali mu kedimu wadde kivuddeyo ekisembyeyo kati batugana nti oboolyawo weekeno bandi calling off bandi yimiriza kedimu oluvannyuma lwa His Excellency the President okubawandiikira okuteeka obweyamu mu kiwandiiko n'abaga nti kati byenda basuubiza by'omuteekwa bifuna ku mulundi guno tuwumule ate tukomewo tova ku Solo TV. Tuli ku Solo TV buterevu program mwenye kumacha
bibeera bya bufuzi nakubaganya birowoozo ku nsonga ezigenda amaaso mu ggwanga Uganda. Ensonga ya Kedimo Kabasawo akamazeeko wiiki yonna ewedde era nga kakyagenda ddala maaso wadde nkutegeezeza nti amawulire agavuddeyo gakakasa nti abasawo bamaze ate ne bafuna obweyamu obuli mu buwandiike okuva eri head of state his excellency the president n'abakakasa nti ensonga zabagenda zikolako awo nno ne baga nti boolyawo unaatuukira olunaku ng'olwokusatu bajja kubanga akedimo kano bakayimirizaamu balindire balabe bwe binaatambula naye era ensonga yo ekyaliwo nti abasawo si be bokka ababadde nga beemulugunya. Bwana Kikonyogo ayogedde ku basomesa nti abasawo n'abasomesa be bamu ku bandisoose okulowoozaako. Bwana Kikonyogo, abasomesa bo patile bakolebwako erudde eri ba professors ne bane emisala gyabwe gyabeera enhanced emabegakaawo. Naye ate teweewuunya nti bwe tunaagula amasomero era wandirabayo era nabo okwemulugunya bwe kutonga kukomyewo. Omusomesa luli nga boyogedde babeeranga n'amayumba ku masomero kwenyini awo. Kati ate akaseera katuyitizemu aka COVID-19 omusomesa ono abadde amaze n'okutunulirwa nga bamulabye nga akuba chapati wali ate nga akomyewo mu kibiina ekitiibwa kye nga kizeemu okukola ki okwonooneka. Simanyi embeera bw'eneebeera. Ate n'ekirala Bwana Kikonyogo kye njagala oyogereko kyekya abalala civil servants abalala bonna abasirikale abapoliisi amayumba ge basulamu Kikonyogo okutuukayo ensambya n'awalala wona mu barracks otya n'okutya. Oba tulowooze nti gavumenti public service ne civil service yali yagyesonywamuko katono esooka etereezeeko ebirala yenkola. Singa abantu bonna balaba nti sente ze tulina tuzikozesa kirina okusookerako ffenna nga tuziteeka mu bintu ebinaavaamu ssente nkya nga ogaa nti bane tetulya nnyama ennaku zino tusekese nti tuziteeke mu nnimiro wali tujja nga okulya ennyama tansi okutunda kasooli anaava mu nnimiro yaffe famire yesu okitegeera naye bweraba ndi bwe kasente akajja kogenda balina okalyamu ennyama n'enjokye ne bbiya naye bwebadde akola olunaku teziriwo bulungi toyajja kutegeera baba manyi ti gwe odiibuuda budiibuuzi buli kimu ekijja. Gavumenti ya Uganda corruption sente zeetulyako ate nga corruption nyangu nnyo okulwanyisa toyinza kuga nti corruption nzibunzi. Teekawo akazito nti okulya sente y'eggwanga kijja kukola ki kijja kufuukira kyamaanyi nga olaba engeri gye bateeka akazito ku kazinda ekibanga simpala n'azaabu. Ate kazinda ye mu mbeera ye eyo agifunyemu enjawulo kuba kati kazinda amaanyi ge bamutaddeko buli ali mu gavumenti n'ategeera bagenda kunteekako amaanyi ga kazinda. Sente zino zendya sirina chance kuziryako bulungi nga ndi bweru njakuba banga yonna nga ndi mu kkomera terejja kulya sente ezo. Bakati kazinda ono omuwakyasi n'omuganda singa kati oddayo emabega n'oganda singa saazirya n'embeera n'emirembe ye n'okubeera wano mu kkomera nga ndi sente nafuna mpitirivu asalawo n'agala saazirya kyandibadde beta. N'omuganda kati sasula half of the money zewabba oba 3/4 tukute obere free aboneredde akkiriza. Naye kakati singa tuteekawo embeera eyo buli akwata ku sente ya gavumenti kino kyekiddako naye bona basinga okubba sente nnyingi ennyo ate be basinga okuwona. Buno obubbi obusente obutono tulogera okulya gundi abba miliyoni 7 mu myaka 5 7 miliyoni babakutte babatte mu kkooti bamukyagizibwa miliyoni 6 ziyalidde abantu 6 ne babaga miliyoni 21 niwe ne babatwala mu kkooti abbye billions. Kakati tojja gamba musomesa tewali sente nga uli agundi abbye biliyoni nga uli oli atugamba wali kintu okubanga kituufu naye kati tugenda twabyona musende wawulidde nti taguze emmesi ya mitwalo mukyeka miliyoni 8 nabakuwakana gamti miliyoni 8. Yes, it may even be the truth nti kagula miliyoni 8 naye kati waliwo fact ne perception. Kati omuntu awulira nti emmesi obwo emmesi gyenkuba n'emuggo n'enjita awaka ati kati zo zino kwa special wonna nnyonyerera omuntu ali eri omusomesa wa primary ali ku kyalo gy'ove Isingiro waffe mu kyalo izo mugamba omuntu nti waliwo emmesi wamagye bagula eryanga omuntu nakkiriza aganta mutubbye mumazeeko akubira omuntu olwayo kubira 10 ofunako ababiri abajja okukkiriza by'oyogera ojja kujja wano nkuwa miliyoni tibali emmesi obwo emmesi kakati emiliyoni 8 kati awulidde mulyanga mwaba ate ono ng'akaya nati gozibbye onabbye sente bale naguzeemu emmesa apaana olimba wazibbye kakati talina mutima gwagala nakolera ggwanga bwano zinakirabako
government zino nga government ya leze wan nali muto ne nakiraba abantu bonna ne basala emiwendo okusanyuka nti bannange tudde mutereze economy yaffe ekintu ekibadde ku sinje ya 5 then oyina akiza ku sinje 15 maduka gonna ne gatema that thing is possible in Uganda watu baba ne gundi nti tubadde ono mu campaign omuntu akwata ne sente ze nagaba ne sente zizo genda mu lwane jukira no besi yatambula nga bamusondera sente true bali bagaga abantu abo they wanted the change for the better of their lives but bagala personal gain from that person bagala omuntu anatereze ki eggwanga lyabwe niba bali mu government so ogamba nti singa singuzi oba oliawo ensimbi zantu badde wezikolere Uganda is a very easy country n'okufuga Katonda yatuwa emmere gyata wansi yonna kati ebiri basic at least ekyemmere kyo kiri solved by 50% before you do anything whether you have money or not somehow wakiri onogye wange nenkuwa omwogo you can survive mu Uganda kati Katonda bayatuwa ekyo ekirabo lwaki tetwebaza Katonda nitwongerako bwongezi abantu abala Katonda yabo nga tebalinawo balima na mmere musenyu mwerere they can survive nifa abalina emmere y'obwerere Katonda yatuwa amazzi ga bwerere gina mu nsi ezimu amazzi ga munyo tusobola naganywa ogula ecupa y'amazzi ogula mweza wayini 3 nze kirako kazinge yawamu ogula ecupa y'amazzi embweti ya Mineral Water wa Uganda it is 8 euros nile ecupa ya wayini is 2.5 euros ogula mwezi za wayini nikufa Katonda ono sina busenyi nemboyola newoyiwe nino ganjiwa pipa namba gabirawo ekyoja kunona amalala kati bene Katonda waba bazobituwa twongerako tutya tuvala bana Uganda tebamina kulwanira bintu byabwe kubanga bali somehow satisfied kasane baka mu Uganda ne wosule ebweru webaka bulungi nnyo throughout the year true ne musenda atusoa kwebaka mu winter bweru kitofu ne usema yama tusoa kubera bweru kakati Katonda akuforcing okulowooza fekade okulowooza twakasuka ekitundu ebweru tufulowooza bulungi kubanga omuntu olidde nnyo webaka obongo waffe buli slipe nenedda bwana Kikonyogo nze ndowooza si bwe kiri kubanga tulabyeko ebirungi ate bwe tutuukayo nga bwe tulabako ebirungi ebyo tuteekwa kubanga tubyegomba netwagala naffe tubeere obulungi tewali ayagala abeere mu mbeera embi olw'okuba oba oliawo kana akalembereza akaliwaako okufuna emmere gye tulya n'ebirala nti weekali tulabyeko amawanga agakulaakulanye abantu ne babeera mu bulamu obulungi mwe abakulembeze muteekwa kubanga mutambudde temwegomba ebyo bye mulaba ebweru naffe tubeere mu mbeera eyo nze nkyewuunya omuntu n'agenda mu nsi ezo ez'abazungu ez'ebweru nobeera pulezidenti w'eggwanga gwenyini oluguudo luyitako oluva Entebbe okutuuka e Kampala lufaananga bwe lufaanana genda wano Kenya ne bazimba enguudo nnya Kenya wano sinawala nitogaa nti bali abazungu bagenda ddawala Kenya ne Uganda tulina njawulo eri awo notuli Tanzania omusajja byakoze emyaka gino Magufuli byakoze emyaka gino azimba ebintu ninga mwe temulina kyemulaga oluguudo lukali omulaga ate lubaswaza buswaza mwe waliwo okubba ng'obidde mu kisenge nini kibeera open buli omu n'akiraba ensi yonna ne quotinga mu Guinness Book of Records the most expensive road in the world luli mu Uganda si kubanga mwaluzimisiza gold oba silver sinabajjira banze naye manyi tuli expensive no genda ku Google kati awo muteeka obutesi the most expensive road in the world toyogera na linnya guteeka obutesi wano ku Google awo much more expensive ati guteeka ku Google awo teeka obutesi the most expensive road in the world bajja kugamba Kampala Entebbe Express each kilometer was built at $9.2 million tuli mu byafaayo n'ebiri negative fe tuli satanic tetaka kusabira Katonda atununule ate ono omuntu abye zino $9.2 million you are stupid togenda zirya how much money can you eat a day gwe musajja gwe abya sente ezo noga ati buli lunaku ojja kulya miliyoni emu kizibu tosobola kumalawo biliyoni omwaka kizibu okira mukama wange noga ati ndi emitwalo 10 tosobola kumalawo biliyoni ojja kulya miliyoni 3 mu meka mu 3 omwaka ngoli emitwalo 10 buli lunaku okiraba kakati nze ndowooza Kikonyogo linga aganti obuzibu bwaffe nguzi obuzibu bw'eggwanga lino nguzi buzibu bwaffe bantu abatalina mutima gwagala ggwanga lyabwe
ate abatagala birungi nosanga studio ngeno ina jana jiwa mu mmere bana Uganda we bafana bakulembeze baffe nosanga studio ya munaji cleanize bulunyo no yiwa mu mmere nga tufayo no bileka ku meza wano no yiwa mwekisinyane kumpisa gwayo keteko mu restaurant wena lembere ne yikawo ne obanga ekawa ko oliki nawe wenyino oswalo kaleka wakiri okajawo ne gundi ne serviette no kakwata no kajawo no kateka wali olimo kulaba nti ajjo kulaba ajjo ebusajja wabadaliye wona wona wali date kati mu Uganda twetagamu abantu abagale gwanga abantu balowooza maaso njagala nkole ekintu kino nze nga sigenda kifunamu ng'omuntu ninkirekera omwana yawe banneibanga asanyuka eti kikonyogo yavaano yakola kino okiraba mukama wange ayatukolera studio eno ebeera ennungi tagibeeramu nyinza okuba nze musigano gibeeramu naye ogikola for the country time gyompadde wano wandyagadde ogitunda omuntu akuwemu sente why do you give it to me? Maybe you can send a message to the people. That's the sacrifice. Nga togedde nnyo ku nsonga ya nationalism, ensonga ya pan-Africanism, yoka yeso okuteeza Uganda. No, nga tujogedde nnyo nga tugisimbyeko nnyo essira mu biseera. Anti abantu tebakirowoolezaamu. Ne tutuuka n'okusomesa kutwala lessons, patriotism lessons mu masomero ne tukola kiki ekiganye. Entegeka nga zibaddewo ez'enjawulo ezo. Omanyi waliwo ebintu by'okola. Abantu babeere ne mwoyo gwa ggwanga. Obikola mu theory ne practical. Singa abantu bonna balabanga enagaye ku mulembe gwawo ne bagamba tukendeeze buli kimu. Nalabanga buli kimu kyonna ky'okola. Okikola ekiseereze ekyalo. Actually abantu bategeeze nti mu kiseera ekyo teyali poliisi ya gavumenti. Abantu bo bagamba nti tusaze emiwendo bonna ne bakanya abasuubuzi. Nakola gavumenti eno nga yakajja. Abantu baweemu kaki? Gavumenti eno nga yakajja. Wano lumujje waffe omanyi tubadde ne class. We are people of class. Nga ba LC, ba professors. Abekitundu nga tazefunamu kantu konna talina kyakwetako kubbalwa gisayininga naye azze abantu abamuliraanye bonna babeere happy. Tulina ono professor Kiguzi wali eno si chairman ninga akulira ettendekero ddamba ninga professor nina abeera chairman w'ekyalo tazze kukola ki tafuna sente zo tayagala sente ya bbaluwayo nayagala abantu omutindo gwabwe gugende waggulu ye quality gye tukola ki gitwetaka mu ggwanga abantu balina omutima to sacrifice a little for others. 86 ono kyali kyakajja nze kugambye waliwo omuntu omu yali agaba blankets ebintu byonna nga bakava mu nsuka yali abigaba byonna okuyamba abantu mba famire yange bulangiti ennungi ezo sente biki naye ffe nga famire twafuna zero yatugambanga nti mumanyi for at least tuli okay naye bali abatalina kantu konna that's what the spirit natugamba mwina ne capacity okwegulya blanket naye bali basinga omu gye bali bwetuyitamu nti balina tiyatuwa blanket neegi nemubweti kakati naye yenyi nti yafunako nembweti naye ennaku zino biwa omuntu nti gogenda obigaba wati wana fuluma nga athadi abitunze aina ate yabibakanya mu prime minister wakati blanket obutali mu magezi bagulira abantu babutwala naye oli yagabanga ne blanket eziri woolen nife tutwafuna waka yatugamba nti bannange bwe naawa muwe kabe mmanyi abatalina babamanyi ani anaabawa that was her statement omukyalo oyo era buli omutunulira bwe nti naye ate abala bamuyita musiru bana nebeda sono okuzima mu gulofa okugabira Uganda yendo machi kitegeeza wano nobeera mu office n'ova mu nga tolina kyofunyeemu obeera musiru ate ffe natu kinkalejinga nti gundi wakabi nnyo naye mufiiriddwa bimekanga eggwa kati eggwanga lina lyafa kyovula abantu balwana nti gundi wabbe biliyoni 3 abo n'abalwanyisa oyo omukazi Maseru tebamulwanyisa kubanga bamulaba nti mubbi nnyo someone yalemerera okulya ku sente ezo. Now they are using these people, now they are being exploited in parliament. Parliament yolabe engeri gyekaza abantu gundi yesa sente zaffe zino wakoze ekisaawe ekibadde kusiya ennaku ezo n'ebirala ojja genda eninga nga teri report n'emu efulumyemu ekyo babatiisatiisa babasirise nabo obaoli awo bali babeeko kye bakola ki ekyo nikyogeza authority kubanga nze ntunulya results otaddemu amaanyi bwe gati kikyoggyemu kati at the end of the day there's no difference between opposition and government bukituuka mu kunyaga ojja kubba bonna afuna akachansa ayagala kubba nekyo bo kituusaawo I'm feeling you and I'm speaking this with authority. I've been watching these things. Obukiiko bonna bumbulyenga nabo opposition nabo bonna kasabatuka mu gundi yo kwagala okubba alina okubba nabo bo kabira bwe bafuna akakisa akabba nabo basobola okubba basinga butunuulira n'amaanyi ge twateeka ku Bank of Uganda ginyiga buli omu n'asanyuka naga leero tugimaze
endiriza twafuna ki tewali n'omukyala yazitwala wali omukyala awo yali bali bateddeko olukwe tugenda agenda bagenda kuzimuzisa mukyala bagenda waliweza dda obutebe bwonna omusajja n'abutwa buli omu n'awogana at the end of the day abaali bawogana bonna basirika tekyalina basobola byogerako abaali balekala bali nga bavuma omusajja oyo basajja alo atwalidde obutale bwaffe genda banoonya olwayo bagaye jawo ku tv odde muvumi basajja balaba 80% basobola kudda ku tv baba kuba empiso simanyi n'olwengeri gye bebehavingamu ne balabika nga abaafuna naye simanyi oba baafuna sagala kwogera simanyi okira mukama wange kakati tulina serious problem mu ggwanga serious problem ate nga omanyi abantu bakimanyize oluyimba olwokuba essimu yange owulyako oluyimba olwo ndoza oluwulira buli kyokola kyosimba olwaleero olina okukungula kyekimu wanudde ojja kusooka obba ebirala byonna okole ki eyo nga mombo ya president Museveni kati eyo yenyini gyoyogera aba yayogerako ng'agikkiriza mu mutima gwe ejja kukwata bangi abali kumpi naye whatever you sow is what you are going to reap is what you will reap ekyo kyo kiri mu bayibuli era kituufu nnyo kyosiga kyojja okukungula tovula katonda ababonyabonya nnyo abayita abagagga kati buli kimu kyoyagala okirya si kyekyo kyoyagala kyonna nga bakikuwadde ofunye sente ekigula osobola okirya osobola okulya ennyama olwaleero osobola okulya enkoko osobola okulya buli kyoyagala ekyennyanja naki naye abo bonna abagagga ababbe billions 90% y'ebintu ebiribwa nomala abantu bebalya tebakyasobola birya katonda yabibajjako balwadde kati wali obbaza kigwa obusiru nezikugejjesa so much noyonoonana amasavu gonna ne gakujjula ku mutima tokyasona kulya nnyama bakugamba oli bugundi bukatunkuma bwokka olina amayuuni kati sente wabbaza ki obusiru singa basigala nomale wandibadde okyabirya bino twemalizamu bwereere oba primitive accumulation babuuze kati owoomerwaki bakujje ku sukaali kakyali tekakyakuwoomera olya butula olya budoodo onywa bigagi stupid tokiraba akati singa wasigala nomale notabba naye nokozesa amazima wabeera liikirya bonna abo buli azibbye tayinza kwebaka amanyi obudde bwonna bayinza okunkwata negiba myaka 3 bulina kwasula bulwawulyako nkola kati bo bantegedde lwaki weteeka mu life eyo why don't you want to be happy why don't you want to be like me otambula ku switi katolina gobbye okiraba mukama wange you are happy tolina ayinza okujja kuleetako kikonyo guwanziba I have never stolen but I'm happy naye kati gwe tolina ssanyu lyennina balina kukuma bukumi kikonyo mu mbeera eno tuvuddemu tutya kuba mu abaoludda oluwabula gavumenti mutiko kubanga obaolyawo mwina alternative owekitiibwa Betty Kamya yaliko wakolako naye ebbanga mulubaga yaze namuleeta mu lubaga namulabye mu wiikendi yavuddeyo nga mukambwe nnyo kaga nti sijja kulekera muntu yenna omubbi sijja mulekera ku mulundi guno tolabawo suubi waliwo esuubi awo Betty Kamya gwe mmanyi babaganye ngenda kukola ekintu akifiirako ne disadvantage gyalina balwanyisa bamaanyi okusinga y'amaanyi gagenda okubeera nago ababbi balina akateero nnene nzibu nnyo buli abagezaako taata baagala kumusaanyaawo kati kituuka ekiseera nolenga okusalawo nwanirire eggwanga lyange nfe abaana basige nga tebalina muntu oba mbiveeko mbyetamu embite bantu bannya bazze nga baagala okukola naye ne babeera frustrated lwala nenakalema omujaasi trained by omujaasi nolwa naye akomplainya bandi bubi ndoza okiwulira Betty Kamya omutima ogwagulina okusinga n'ogwa nakalema amaanyi I know her very well Betty Kamya ne issue eri nti bw'olwanyisa bali naawe mu kutereeza ekintu kino mu gavumenti wotandika nti abantu abali willing dda okutereeza gavumenti yaabwe kubano bandibadde kati gavumenti nga nti kati FDC yaffe saka tuleetera erinnya libi mumutuleetera erinnya eribi gundi ne gundi mutandise okubba public ejja tuyisa bubi mwenaale mu kikyalimu ekyo nti omuntu abba balina okumaisolatinga aleme kuswaza enaale mu yaabwe yegundi disadvantage afunye Betty Kamya ajja kujja n'amaanyi abeere frustrated n'abantu bano abakola ki abagenda okunoonyereza osindika omuntu ogenda okunoonyereza ekintu nga kiri very clear akufrustrating ono yenyini bamugulira akufrustrating mama nkyakola kino akubuzeebuze ogekola emisango 10 gyonna gye basindika ogibulidde n'abantu nawe wenyini oli excited ogigenda mu maaso bagittirawo ogitwale mu kooti obujulizi buno babubbeeyo ne mu store
empapula zonazo badde olina mu store olwotuuka mu kooti nga bazibyeyo nga walabe baswaza Nabbanja Prime Minister Nabbanja Honorable Nabbanja yali excited mukazi wanakali leo tubajja kubba 12 nenda kuzitunuulira banoka first case ye mu public okulandi ati yali genuine I think true yali ayagala ngo yali genuine akoyo something different ne mtwale 10 baji wo musajja nga mugagga okulaga nti twagadde kulemesa gwe totusobola ye message erimu yokka tovola abasajja bano balugunda kanti wakiru balugunda ndo basirika ne batogera ku myaka gyabwe atuuka ekiseera n'agala olw'ennwana sina gye ntutwala nja kufiira bwere kambaleke ni lwaki osigala mu gavumenti omwo nakyo tekiba kibi okusirika noga kansirika osigale mu gavumenti ng'olya musaala bena biri dangerous olabe ebintu bitambula bubi. Personally I think I would have left ng'omuntu kubanga saa kubeera nga ndi inactive sina kyenkola ate nfuga nga bw'oyagala I would have left buli omwali nangeri gyabalamu ebintu maybe abo babateekawo for a reason nti bw'ovaawo banga aswaza mukamaawo kiro gavumenti ndwadde nnyoze nvudde muswa kubeera gavumenti kibi bwe kiti ate oli mukwano gwo naye kina message nene yekisindika Nabbanja oyo bamuswaza agezi natulaga blanket buli omu abulaba genda okulya enkyanga ne minisita atamuwandiikidde ebbaluwa nti omukazi emigoli mwagikola ekintu kiri clear buli mukyalaba nti butuufu blanket bubi oba kale akikoze bubi alambudde nga talina kulambula naye blanket bulungi gwalabirira walabidde dda nti bagula blanket ennungi this is not your docket osobola nti omukazi anzigyeko docket yange nga walesi blanket ne buyitamu ne butuuka wali okiraba kati ekitegeeza ne bw'ojjanga olina ebbugumu eryo ngeri ya Betty Kamya ne Nabbanja akyalina lyatandika nalyo omala n'okakana bakukakkanya ababbi bali organized nyuma nti omuntu omubbi alowooza nnyo okusinga gwe ali genuine tulina eddakiika ziri bbiri mulabanga kisobola kuba kati ogambe nti kiva ku individual office tekyakisobola ng'eya IGG kati olwo system kiri ku system mwe mulabanga kisobola okutereera kityawo olina okukola overhaul ku bintu bingi tuva tuga nti gavumenti kumbi etaaga overhaul abantu abasinga obungi otekemu omuntu omupya nga yazze muze kutereza kinga wokolera ka mistake katono bwe kati nga muli eri too high size mwino kolerako ziri very high na President Museveni we yagira wano ngubutya sente gwe zinamulaba how no basirize gwanga olaba omuntu yajjanga mu bintu najukwata ku bukwasi bwa demanga design nga na designing okira mukama wange tulina okuzaayo morals zaffe zafa it's not very easy okuzitereza kyovula omulimu gwa pastor munene nnyo okuzaamu abantu morals ne responsibility kugwanga n'okutegeera nti kino ekintu kyenzibe enkya kijja kuntawaanya nze ndi muzanyi wa chess bakuyigiriza muvu gy'osooka okuzannya erina bearing ku muvu gy'ogenda okuzannya muvu ya 40 kakati bw'otandika olwo n'okola ekintu ekibi naawe kijja kukukwatako covid yatulaze katonda yatuwaddeko ka chance n'akulaga n'obeera ne biliyoni mmeka kiyinza okutuuka ekiseera ng'ennyonyi zonna baziganya okutambula bw'oba tewakola malwaliro tofudde bagagga bameka abafiira wano because tebasobola batwala bweru ayina covid yatulaze n'ekirala waliwo abantu badde batubba ssente zaffe nga bagenda health tourism kugenda bweru kucakala bucakazi lwaki ennaku zino tebakyagenda ku ATM nga luli gye bali bagenderawo n'essuubi lyaliwo nti oba olyawo kati covid wetunaviira mu covid ng'abantu bavuddemu omutima ogwakwagala okusaasaanya naye ate bazze mbuto olaba engeri bayisiza mu parliament tebalina na feelings oba buli omu agenda nakalina bali tuyisa amabanja mangi nnyo mu parliament bapalamenti bonna bawanika emikono eva ne bayisa amabanja olaba olirawo nga bagamba nti kuno tetujja kukkiriza kwewola sibula bwana kikondeko abatuwuliriza bannaye munsonyiwe naye olumu obeera nga ebintu bikutama n'olaba nga tulina okuddamu ne tutandika buto It's our responsibility. Odda ne webaka noganze kasani na byendya abakikonyogo ndo taboti balina kye bakola. One day you pay. Tetujjano kubanga tulina kye tufuna. Twali ansasula. Ne ogenda noga campaign obudde buno. Mu kutima gwa tufumitirize ebintu bino. Doctor abalwanirira sente togante byaba doctor. Wana basubuzi batambula ku street bagati byamo byabasubugondi bagwa kutuwaka mutonera bya business. Ne kati bo bagalo okwekala kaso kusinga ffe. Ffe tuba tunulya kakati naffe tubalese. Ne ba doctor mu bayambe ati tembayamba mu ngiri mbi wasobola okugenda president yogera nayo mugambe abantu bano batuyamba kwa naye wenyini abakucheckinga covid sigwa basomesa. Okay, kale Alixol TV program omonye ku machencha lero bwe tubetambudde tugenda mu byemizanyo ne Jeffrey Mugerwa naye ate bwana Kikono bwayogedde tuwulira nti akawuka ate keyubudde
mujukirimwe nti isawa yonna babanaddamu ne bagalawo ensi ate nga amalwaliro tetwagategeka mu kiseera kino kyetubadde nakyo eky'emyaka 2 obaoliawo ate namwe kennyini mwandigenderamu mu mbeera eyo twongere tereze olwa obulungi bw'eggwanga lyaffe n'ensi yaffe Uganda. Musiibe bulungi mweraba.